It is a final channel B in the no. Ngolunaku olwalero katutandikire kubabaka bano Segirinya ne Alan Sewanyana. Ebyabatuukako mwabimanya drone za damu ne zibakwata oluvannyuma lwabateekako emisango gy'ebijambiya ne batebwa ku bail wabula drone ne zidamu ne zibabaka. Olunaku olwalero ababaka opposition basazeewo teri kuddamu kuteesa paka nga abakulu bano bateereddwa oba baweereddwa bail okubeera nga bateesa okuva ebweru. Onako radio wawagudeke misango jobu temu emirara. Nga temu ene mbera era yemu. President Museveni asaba kujawo bail kumisango nga e jobu temu. Jukira jebagula kawabaka bano. Katindo opposition niye gamba. Kino wachikoze sabu koze sa kukwata bano. Aba NUP wawaka opposition nivo na. Aba wakanya government mungeri yemu ove endara. Nga aba yungake misango nga jino. Mbubasoboro kubera nga bafirwa ebifobia we. Mparlamenti. Jukira. Weba kusiba ebange risuke miezo mukaga, ekifocho osoboro kuchifirwa, katateba gamba teri beiro. Musa angonga kono gwebi jambia osoboro guoza emiake sa tuchitegezo firidwe chifo, ofude muparlament. Olusi neba nazula mbuno tolina musango, chijia kubareti kati babo position basa zewo, okweka ndaga neba gamba teri kudamu kutesa paka ngaba paka wano bateredwa. Onako olwalero mama Segirinya akedde genda wa Lord Mayor Erias Lukwago nga akube nduru agamba omwana we mulwadde ayagala abe nga awebwa bail wabula nga tamanyi bwe kinasoboka kubanga President Museveni ye kino ekya bail akirwanyisa atajukira President lyeteeka erisembayo mu ggwanga ddala kati nga Uganda kyaba ayagala n'abalamuzi batandika okukirowoozaako tebajja kugamba naye President nga wasobola okusonyiwa omuntu gwe batadde kalabba kitegeeza ye mulamuzi asembayo mu nsi kati omulamuzi asembayo waaba alina ky'atayagala n'abalamuzi ababaddakaawo bayinza okubeera nga bagamba waayi katulinde tulabe ky'anaagamba so biri awo abasajja bano beetaagira ddala essaala zammwe beetaagira ddala essaala okulaba ng'emisango gino gye babaggulako bagiwoza mu mazima n'obwenkanya. Ekikwasa nnaku bano bagamba sibagamba tebaali mu ggwanga ebiseera ebyo ebijambiya ebyaliwo na entambula zaabwe ziraga nti tebaali mu ggwanga wabula ate nga poliisi yomu kunoonyereza egamba balina akakwate ku mbeera eyo so bintu bizibu nnyo kye tusaba ge mazima amazima go gaveeyo tumanye ani yakola ki ebijambiya si gwe mulundi ogusoosa okubeera mu ggwanga era nga bakwata abantu. So simanyi bali bebaze bakwata bebaddamu obabe bakwata babakyamu kuba bakwata abantu agamba kino kiwedde ate era omuze gwe gumu ne guddamu nga olwaleero waliwo akatambi akatambula ku mitimbagano abantu bano baawa buziga era babbi kati bakozesa bukodyo bwa bijambiya tugamba abaani abatumye anyway poliisi bagiwa obudde ne bano babaka basobola okufuna bail kubanga sisubirayo muntu ayinza kudduka nga mubaka okujjako nga bannaye simanyi naye sisubira naye katubasabire Alan Sewanyana omusajja wa bwino oyo wamu ne Mr. Update Segirinya embeera yaabwe si nnungi era mwenna abalabye ku butambi obwo mwalabye nti ababaka bano beetaagira ddala essaala. Nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu wekituuka ku lyo estate business. Oyagala poloti, oyagala nyumba ewedde, oyagala kufuna land title, oyagala kola ki? Kasita kibanga kiri mu lyo estate development, Home Connect Properties benkuzigirira. Ate gwe munnaffe, ayagala ebifaananyi eby'omulembe. Dreamline Pictures 256, betutambula nabo wekituuka ku camera work, party, birthday, photoshoot. Obeera okwatakana ne Dreamline Pictures 256. Ate wali gw'ayagala ogenda okufuna emirimu ebweru, ayagala ogenda okulambula, oyagala passport renewal, oyagala ki ekintu kyonna ekyetaagisa okubeera ng'okikola. Pate tours, renewal booking, accommodation, Taubanic Tours and Travel Agency, bw'oba okwatagana nabo bajja kuyamba mu ngeri eyo. Mawulire amalala, Ssaabasajja Kabaka
onako olwaleero akoze emikolo egimu kugisembayo okumaliriza amasiro ga Buganda agajja kasubitumzago kasubitumze zajja Ssaabasajja Kabaka olwaleero alinnye eddaala n'ateekayo nkiyite kikomo kiyite ki Kabaka abadde akola emikolo egisembayo okumaliriza amasiro jukira amasiro gano gakwata omuliro mu 2010 17 March 2010 amasiro we gajja bantu bangi nno baafa mu mulundi ogwo nga balwanirira amasiro ogata asanga gakutta omuliro naye kati kabonero kalungi nnyo nti Kabaka akoze emikolo egimu kweje egisemberayo ddala maybe tusobola okulaba amasiro after 11 years nga gazzeewo omwaka guno gasobolera ddala okuddawo nga buli kimu kiwedde n'ekirala Kabaka atereredde nno ddala Kabaka watuukira okulinnya eddaala mpulira amasiro ago gabeerako emigo 5 watuukira okulinnya eddaala kitegeeza obulamu bwe bugenze buddira ddala engulu nga butereera ndowooza okutya okwali mu Baganda ne Bannayuganda bonna abaagala Obwakabaka leero kabadde kabonera akalaga nti Kabaka agenda ddala atereerera ddala bulungi nnyo mujjukira amawulire ga Ticha Lumbuye ennaku zino tugamba Lumbuye tikyaliwa Ticha mwategeere ebyamutuukako baagamba ajja kuba musibe okumala emyezi 6 simanyi twakatambula emeka giweze 3-4 Ticha takyatuwa mawulire naye era wanaddiramu tujja kuba tugabawa oli ku final channel kyenyinza okugamba nti kati oli ku final channel wojja okufuna amawulire gonna nyongera okujjukiza tiwekwate bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited wekituuka ku bya real estate okwekulaakulanya oyagala poloti oyagala nnyumba oyagala plani ya nnyumba oyagala processing akyapa ebera Home Connect Properties Uganda Limited bwoba weekwata basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 ate nasana ku mastore Opportunity Bank Building level 2 ojja okusanga bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited ate gwayagala ebifaananyi Dreamline Pictures 256 enamba y'omukulu Frank oba ogirabawo wansi mukubireko owo oba oyagala kamera waaka yenna abeera omukulu oyo Frank gw'oba okubira gy'olaba ku fulaya ate gwayagala emirimu ebweru ayagala okulambula ayagala processing a visa yo ayagala okubookinga like air travel biki byonna ebyo tour and travel obeera ogenda kukwatagana ne bannaffe bayita battawo Banic Tours and Travel Agency sangibwawo gaba opposite Galaxy FM osobola okuba enamba z'essimu ezo z'olabaawo battawo Banic Tours and Travel wojja okubasanga It is the final channel being the no I'm out otooba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kye nva kugamba nti kyolaba ng'ekirooto can come to reality Stolen el alcohol, you were granted the victory. Chola bangechi loto can come to reality. Stolen el alcohol, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwatayo Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo Obichakulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira metha idawo ye ya rwanawo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eva ilibia na yero echiriba Oja kwa sevi Nespa market yolizikola Chola wange chinoto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanziko Nakujia kumula mwa Chola wange chinoto
can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te ya tiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadya wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atoba na abana. Bajaja mwe vale kulera bazukuru. Abasomesa mwe vale kusomesa gwanga. Abafuza abateri atama ne bateseza abantu bye babatuma. Banadini abatu liowe myoyo. Mwe mtu yambo tukirize biroto bino. Anti chola wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chimoto can come to reality. Waluna kumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndavide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo olumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumi inkiriza no wekanya. Bwendi kata kata matresi nengonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba te mwisete. Esewe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emoto katufuga. Castole melako. Matu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.